nga era bwe kyogeddwa n'omwanjizi wa pulogulaamu eno nga bulijjo Yes, sir. sijja kusooka kulema kwebaza abantu b'emirundi ebiri okusooka nebaza leediyo eno okubeera nti yakyaza mukama waffe mukutu wa Uganda ndaba nti ayongedde okwogera ku nsonga kati eziyuza obukulembeze bw'obusiraamu yes. Nineebaza abo abawuliriza era abaamuwuliriza lwaki neebaza abaamuwuliriza yes, sir. Kubanga ensonga yonna bw'ebaawo si nti buli omu ayinza okugikumatiza n'olwekyo bo baali bafunye omuntu asaanira ddala okubeera nti abuuzibwa ensonga ezikwatagana ku mbeera eyaliwo era si bayinza kufunamu musango naye ate ababuuza abantu abalala njagala okubakakasa nti bandifuna emisango kubanga oli yandibalimba ate bwabalimba nabo ne bagenda balimba omulala naku lw'enkomerero Allah agenda kubavunaana kikendeeze n'emirimu gyabwe nga basasula ebirimbo bye baakola ku bannaabwe neebaza nate abaali e Kampala abaagenda okulambulako ekitebe ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno kugamba olwokubiri olwayita mbeebaza nnyo era nsaba Allah subhanahu wataala abeere nti abasulamu ekisinga okuba ekirungi amin arabi okugenda abantu abaagenda okulambuula e Kampala lwaki tubasiima kubanga mufti bwe waamala okubeerawo guruupu nnene nnyo ey'abamasheekhe abawera kumi nga yaakalondebwa ne bawakanya okulondebwakwe nga sibalina nsonga yonna gye banjula mu kaseera ako balina abawagizi baabwe wadde nga bali ne mu Kampala oba mu central sibagendangako ku headquarter sibamanyi biriyo wabula bo baabateeka mu bisanduuku gye basinziire eri kambiyita bisanduuku ga baabateeka awantu kuba webasinziire okuvuma nga ne gwe bavuma sibamumanyi byakoze kale omuntu okwesitula n'agenda wali ku kanso kitegeeza nti aba yeetaasize kinene okubeera nti tamala gagoberera bigambo omuntu byagiraki byayogera oluvannyuma lw'okwebaza waliwo ensonga bbiri z'oyogeddeko ezaayogera ku nga ebibuuzo ensonga ya Khadija ensonga ya Khadija eyagibuuza omanyi ensonga bw'ebanga ekwatagana ku nsonga za Uganda Muslims Council nandisabye omuntu alaba nti azirumirwa akkiriziganye nange abe nti ebintu ebisinga tabimbuuliza ku rediyo olw'ensonga nti waliwo ebintu nga bwe tugamba nti tubinnyonnyolere ku rediyo bijja kwetaagisa eyatayimu ya ssaawa nga nnya olw'ensonga nti kyetaaga omuntu nga azze mu kifo katugamba okusinga ennyo mu ofiisi yange nemmulaga eki nembanga nginyonnyola ekintu nga bwe mmulaga n'ebiki n'ebiwandiiko bwe kitaba bwe kityo kati ye kibeere kibuuzo kubanga ekibuuzo bwe kiba openi nti ensonga ezikwatagana ku Khadija nze simanyi agamba ebikwatagana ku Khadija ayagala ki kubanga Khadija weeri Khadija eri ku ssomero lya Uganda eri ku ttaka lya Uganda kati ayagala munnyonnyole ki Khadija eri ku ttaka lya Uganda Muslim Council esomesa abaana abawala era Khadija ssomero lya regional assistant liri ku ttaka lya Uganda Muslim Council kati ki kyayagala munnyonnyole Hamdani ttaka lya ssomero liri lyabawala liri ku ttaka lya Uganda Muslim Council
Hamdan Girls High School. Yes. Siku tangu msimu kanzo. Mm. Kati oliyo mtu ayagala ayagala muuze eki. Mm. Bogama kati adija webera kutaka yagala msimu kanzo. Mm. Obote ogamba Supreme Council efuna eki obaba silamu bafuna eki. Fawasa mtu funa eki. Abana abasomera ku Hadija. Yes sir. Bana basilamu. Okay. Bana basilamu. Batusasuza. Anti, baina kusasula. Ata abasomesa etaka olibera wonga jerere ngalidiawo abasomesa liba ne bagene basomesa wa abana ata abasomesa bagala guni baina kusasula. Bana atima kone etaka batwali bagende banyi. Ah, baina kufuna msala. Hey. Mm. Church for Jejani, Jechafe. Mm. Esomero Yani, the original assistant. Nabaji, Nabazadi. Okay. Hmm. Nabazadi. Baso mesiza wa vana be guanga. Kati o mungu ayaga rafmechi. Kuba kati nzenange disukari, nalina wa vana. Nenga nange insasura. Hmm. Kato hizo kunga manti nalimu fanaichi. Nziki nalimu fanaichi, nchi manyi. Nti nasomesiza wa abana bange munasale mm. Eranga niwejukira wano mwanomu mm. Yavo ku Hadija yes. Ni mtu alebu daka mm. Mugundi ene yebusilamu IP mm. Yakoze na afuna buna alhamdulillah okay omwala yes. Kati simanyi olibo abuza anti afuna chiki simanyi kiyandi agade kufuna kuja ko yenge ya kingambye yes sir. Nti nandi titwandi bade tufuna kino nenga nze mukulabo okwange ndabandi ettakaliya fe ya Uganda Supreme Council lichali ya Supreme Council. Eh? Okay. Esomeriani ya regional assistant na yengo mulimu wakulira wo wakusomesa ki bana singa ngabado factory ya cake ne mm. Twandi gambye nti obo abana Uganda bebagasibwa naye bwe libanga somero mm. Ngali li feeding Hamdan Girls na masomero amalala na somero bana basilamu mm. Zenda bantu kibulo kibaji mm. Eh kibulo kiri wale mm. Eh wenda banze bwana ambi sima yugoiza kuchileza moti ya Supreme Council efunamu efunira muwa ye nanyi ni somero mm. Esomero ya regional assistant mm. Baso mesiza mwana wana basilamu aba wala ah mwaga atwala bintu bya busilamu ata bana wala fetuba twala etaka ane agamba etaka lia fili ya busilamu ngere ukiri nti Hamdani mmm nari somero lyaki ya busilamu ya busilamu basa sura abana basa sura ndiri kutakala yukana muzimu tukanzo mm. Basa sura olwa ka center akavayo kyetu agatu uli nti nikagenda kwa account ya Uganda Supreme Council Khadija Khadija sikali hiyo fawe twagala interest kale kati muja kumpe byozo tulabengere je kujya ka center mmm naye ku Hamdani ko je kali yili akavayo. Okay. Ni kajja ate bwe kajja ate ntukateka mweuki mu education. Mm. Ni kakola mu education ingana wono wetu li wono wono kujana hawa. Yes. Wali wa abana betugira ki? Betu wa kasente kuba mu eh kutasulira. Okay. Adoza okola accountability eyo yagenda ngamene wa education. Mm. Abirenti ebintu ebabiwandika guni ne guni fatu musasulira. Mm. Abirete nawo bere nabyo kseri moyizo kunyamba ko okwandu kulevuze. Yes sir. Ekifwe awasalirwa. Yes. Ekifwe awasalirwa. Subize banga. Nwa kubadenga yabuza. Kunizo gamanti yabuza bubi. Mm. Kubanga ya gamba dishukali atulimbye. Mm. Emirundi michi. Mm. Emirundi mingi. Sio mkurembeza talimba bantu. Tatu muzimba. Talimba bantu ndi sibalimbanga. Mm. Eh ate katizero yes sir katizero singanga tulongo sita tusalira yo eroma ebamba amnimbye ah ned obogedde sinti buluro gambe ekintu tinja kuchikola no tasobola mm oyandi badda abusa nti ate kye kyale mesa muzeji eh nebo agamanti disukali yakatulimba yes sir funda nyinyi Allah musonyiwe nanga greki nafa tusonyiwe amen nayenga fe mu omanyi oliya gama nti mani wuli ya lkala nabi hadithi ya nabi nti omuntu wawe wabukulembeze fakadidhubi habighairi sikini mm. Abera ngu omuntu asalidwa na ikitali chiso kubakati omuntu abuza na iki atasobora yes sir hey, ayu ndio kubuza watu nga naibu omunga amanti kati nga nyamba kukuchilo nga naye tajagira mm. Tajia kusobora nga subi rio lichari wo okay. Kubangere kifonga wechiri singa wechari
Kubanga twasobola okuteekawo tripu za malamu eziwera mu bibiri. Bw'ogenda olaba nti kati zisigazza kuzisenda busenzi. Ekisaawe kikole kitere. Ate wadde tuzisenze kati ekisaawe nga bwe kiri bwetaba nkuba tusobola okugenda okusaalirawo. So siwali bulimba waliwo ekigenda mu maaso ne management ya Uganda Muslims Council n'essuubi likyaliwo. Era si kulimba wabula era nkyasuubiza nti insha Allah omulundi guno amuwaye alisaasira ne tugenda kuleki. Siwali gundi ya njawulo mawulire ga njawulo ku Uganda ku kitebe ekigaliwo kubanga ensonga buli lwezivaamu ffe ne zigenda mu kkooti amateeka sigatera kwagala nnyo kuzoogerako nnyo tubanga ate abataataaganya ki kkooti olwekyo bisigadde ng'omukulu bwe yannyonnyola nti emisango giruddawa giri mu kkooti era tulinze ki tulinze zimale kkooti emale okugisengejja etuwulirize kubanga kkooti yasala emisango nga tewuliriza ludda wa Uganda Muslims Council. Ekyasumbuwa abantu baffe mu Uganda media yammwe eno okubunyisa amawulire agatali ki agatali matuufu agatali matuufu omuntu bw'okola ebigezo wano n'omala nga tonnafuna results toyinza kugamba nti mpise abaana oluusi alumala okukola ebigezo akolamu ne celebration era okumala ebigezo fatigue ebadde eriwo naye kitegeeza nti aba ayise alindirira ate university erage nti ayise oba akoze ki oba tayise kati gwe bw'ogamba nti nze mpise n'otangira nti oyise kitegeeza nti oba oyagala kubuzaabuza community linda university yennyini ekole ki emale okukusoma erinnya obeere mu bantu ebasomedde mu department mu faculty olyoka ogere ki naye nga ffe kati mu kaseera kano ki kye tugamba abasiraamu abatuwuliriza nti ensonga bwe zibeerawo nga sizirinawo kutegereka butuufu bwazo sitandi y'omukkiriza kuba kusirika butazoogerako kubanga bw'onoozoogerako n'ozibuulira ono n'oli ne ziba nga si ntuufu wadde nga tobunaaniddwa ku nsi kuno olina okumanya nti yaumul qiyama gw'ozoogeddeko agenda kubanja ekyo ekisooka ekyokubiri abantu aboogera ku nsonga zino bwe babeera nga bamashaikhe awo omusiraamu owabulijjo tumugamba nti ateekwa okumanya nti seeka naye abula era seeka ayinza okukola ki ogulimba naye asobola okubula naye n'alimba n'olwekyo ffe obusiraamu bugamba nti amawulire bwe gajja nga gagenda kusasamaza geetegereze allah kyagamba nti injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu mulina omuntu yenna omwononefu bw'abanga abaleetedde amawulire fatabayyanu mugezeko geetegereza asa an tusiibu qauman bijahala mwandituusa ku muntu omutawaana nga sibumanyi fatusbihu ala ma faaltum nadimin ne mubukeesa nku kyemukoze mukolaki mwejjusa aishata radiallahu anha yali mu lugendo era mu lugendo olwo yabula yajja luvannyuma ne sahaba bali ne bakolaki ne bayungawo ekyobwenzi abayungawo ekyobwenzi baali basiraamu era baalina raisu lmunafiqiina yaliwo yali amanyiddwa nga abdullahi bunu ubayi bun saluuli era n'atuma n'abantu okugenda okufunyiza amawulire ku maama w'abakkiriza naye ngaamawulire naye ngaekituufu kyali nti maama aisha yebaamuleka emabega najja luvannyuma olw'ensonga ezanyonyolwa naye nga siyasigalayo lwakwenda nolwekyo amawulire bwe gajja nga gasisamaza obusiraamu bugamba gasirikire ate osigale ng'oganoonya mu nsonga mu nsonda entuufu otegeere ekituufu kyetuwa baani kyetuwa bamaamuuma kwetegereza kusirika oba okunoonya kwetegereza n'okumanya nti n'omumanyi abula era ampuliriza ku nsonga eno genda osome
سورة الأعراف آية يكومي مونسانو موتام يواني كاو ناو يا يسوع ولو ممني كوسيرا كمريم بغموس علي سلام نعم إلى يهورا يهورا يسوع كاتونا ناتو كانو كموفما نتيارينجي مبوا يكون لموف بعدها فمثله كمثل الكلب بفرشه رينجامبو ستعرف ايه عرف ايه يكون سامو موتان يكون سامو موتان اعتقد تجينا نتوكا يكون سامو موندا اولا يلا يجينا كمان ينشا هبورا كان يكون سامو موندا اولا ينورا بما اموما يكون تلو زيو ngati chigenda kuoche samuliro kubanga Allah yagama tu walaqad zara'na li jahannama kathiran min aljinn wal ins tugenda kuyuwa muliro mu jahannama ebitonde bingi nyuma gege na abantu lahum qulubun la yafqahuna biha kubanga banne emitima sibaroza walahum ayunun la yabsiruna biha baina ma sibaga kosa mukulaba walahum adhanun la yasma'una biha baina ma sibagira Allah sikiate gezani sibaulila. Allah ayagala system y'omutima n'amaaso n'amatu ogikozese bulungi. Bwekira bawekyo Allah yagamba nti agenda kuyiwa abantu bangi mu kimuyo. Katunda atoka n'okugamba ati nawo naavuma. Naga ulaika kala an'am. Ntinawo balinga ebisoro. Allah. Bal hum adall. Naga ate basinga ko n'ebisoro. Olamu? Mpulira. Omuntu bw'olemererwa okukozesa obulungi omutima gwo n'amaaso n'amatu Allah mu ayo yakugeraageranya nti olinga ekisolo n'okusinga ekisolo naye kunkomero yagamba nti ulaika humul ghafilun be bagayaavu kakati abakkiriza batera okugayaala nagamba bugambe nti kasita dishikali yayogedde anakugamba nti dishikali ali mahasum naye ayiza okwogera ekintu ekibanga siki kyetegereze kyetegereze oyokwogera ki ekirala waliwo kyetuyita approach ekozesebwa ng'oba ogenda okunenya omukulu oba omuntu yenna oba ogenda kunenya mwana wo ogenda kunenya maama wo weeri obusiraamu wagirambika bulungi bwo yogenda kwogera ku muntu soko manye kitiwa ki ogenda kwogera ne tata wo ogenda kwogera ne LC ogenda kwogera nani imamu ogenda kwogera nani okay obusiraamu bwabisenge kabitegerekeka mpuli ate obusiraamu sibukkiriza kulamulira ku mob kubaka kati bw'otunulira mwaba mawule mwali mulamula mufti ngabo yatunda ebintu olaba yes abasinga abeyambisa gundi bali bagamba nti yatunda ebintu n'olwekyagende ebibulu mulamulidde muki mu mob justice kubanga abantu abangi ensonga buli lwebeeramu okwemulugunya tekolebwako n'abantu bangi kambeere mateeka g'obusiraamu oba mateeka g'ensi Chovola banti mu bimukungana ne mu kubo omuntu abye toke ku stage yao. Yes. Ne mara mumuta. Yes sir. Koti bera bi bone bakwata ne basiba. Ejja ne basiba mwe buzawuza bwo buzine mugire mesa. Naye bwe manya nti abakube bawo babadde abantu mukaga. Oyina ayito ujulizi baba siba lwaki. Wadengo oli yabye kubanga ensonga bwe bera mwe bizimu mateeka. Teramulwa na bantu bangi mubugitwalira omuntu ogu atekedwa wonti yemulamuzi najuliriza era nasoma amateeka meri wacha abasiraamu bagala nnyo okulamulira bannaabwe mu mob justice ate ng'obusiraamu yeddiini esinga okubeera ki okubeera n'amateeka gaayo amaki amasengeji nolwekyo abakkiriza ensonga zino zo bino ebisigadde tujja kubitegeera za Allah naye nga tukugamba nti yesirika oba noonya obuki noonya amazima ku muntu asaana
ekyokubiri manya nti n'omumanyi abula naye ebbanga lyona olowooza nti omumanyi tabula omumanyi bw'anaabula naawe ojja kubula ate okubula kw'omumanyi n'okukwo sikukugisaako musango kubanga olina ki omutima olina amaaso olina amaki olina amatu ebyo katonda kwagenda okusinziirako leki lwaki agambye nti ulaika kal anahan naawe tobeeranga ekisolo nga bakukyusa bukyusa kiba kyagala ku omuddu waleguyo ne bakubba ne bazaawo ne bazaeno. Okay. Now, ekibuuzo kibadde kigamba.